Afumanga biri musango kamubiga ngakalina ebirije nabadde mu kukomera. Ngakaliko n'oluyimbo limba gye luli ku YouTube. Okay. So kati wekali awo kagenda kufuna mu fomu ya video. Ngakala gendera gye nalina. Ani yabikwata mulage wali bakukiriza simu. Ogenda biraba. Ne black screen. Ogenda bira na wali wa mwana wa mwami ani akukiriza kamera. Ogenda bira ba nawo kakase. Sewo ndiye mukuru agenda bira ba chokola anti kati. Si cha boyogera wa mutasola bi. Ogenda kiriza. No kama kwa kole ro rwimbo makole mne mu. Yes. Ro mutasola kula wa bira wa action mu mutasola kula na ala bana ga. Nei mali akutuza ku mbere yo kutuka no kuzanya film. Munange kati ndaba katenze pamkitanzo ndaba kyusa coin. Oyizo kubanga waze kunumya ne kitu sate ne kifuna moyo pe ne kifuna musete. Okitegeera. Nti kati nzo solo kuntu ala mukomera tene fecho kutuka mukomera metani ko kuna kuwala. Tati ne funulira. Kiki ke nsobola okola mu mbere eyo. Ne chova tani nga ne chikiringa pain. Okitegeera. Kubanga embeera ebeezi osobola ogiwandika ko ekitabo osobola ogiyimbako. Oweza oyingiza nnyoko mu. Black skin. It was almost like 5 years ago. Wano wenyi nakola ko interview same instance e yakutwaza mukomera era nga mwali mu era iyo muku nakola ko guni nga ero in mwino ruimba mwali mugira katarusa supe mwana ebyo nyimba mwana abantu tebagala sasula sina nyimba zokka katika mvuli mu industry ya music industry mulimu mulimu wa video mulimu producer mulimu ayamba zengoye mulimu aba makeup mulimu wa promoter mulimu ba DJ na ekoroza ndio luimba abantu abo bameka banyigirizibwa osango linga ba yakuba make up video satu bebangu bebangu yake ata na eteria mu manyi ndio nayo kaji ndio sokola gano mu interview na ndio make up ya gabwani aku manyi ngaba munyigire iyo ukitegera wabera ho producer yakola kuimba nenga siye na nyiri studio ga studio ya mugaga omugaga bamutemera luimba ne rufuruma omwana te bamusa sura agenda waga wani oyinene bamunyigira awo ukitegera ayamba zengoyi nga yakwambaza video nambe ngweze ne zibula ne zitadda oyinene bamunyigira awo ukitegera ani ana mukola ko interview yabo ukitegera ne te bali hey sokati abayimbi tukola bandi abayimbi betaga record labels. Njime chime legit kubango wali ko dile boze katika nguvuli ze swangiza benu njigulize nti wali obulide ko mtu akomplaining akuswangiza benu kulia waje bwasa sura kwa nyaza we yaleta nyimba kuzibati unza ne bamusa sura bamukola chimwe ngo era nange bansaidi nga kwa eva saidi kuswangiza benu kitegera nguvuli nyira nange nage na musisi ye format ye nechegeza ko kugama nti oganiza record lebo ziba zikola buli ogani bere ekola because emidimo jawo je java choosinga si wa cowboy okitegera nti kati omuntu bwobanga record label tosobola kera ku machano fulumi oluyimba nga tebalina receipts za zonna eyo omuntu yakoze production nga bagina wali nti musasule eyakoze video nga bagina wali nti musasule eyawandise receipts nga weziri yobula tosobola kola idinga simple kati lwacha tekisobola tuka wata abantu awalala wana ma individual wachetu wana aye chiba chitegeza ndi waliwo areas zitakola ki zitagatta yes bori kufangiza bintu tosobola teri na ali mtu kizibu because bomb ba kusasula sente za cash ne okola receipt yo ne bajitwala tebili ko bidongo ate kwa ndake bibili ajja kudangu bile chiro ate simanya saba de okira bubiki kwetolola okay black skin gatuze kwa mika katini nyimba mmekazi waka wandikira CEO wa Gagamera nyimba mwana ze pandi se nyimba nyingi na yo kujja konti ya nyimba ze mmanyo mmanyo hapa ndi wa ili mmekatono hapa mwani mmekatono niwe kaba katono yes na naziwandikira la miao na azikola ana nendlet na akula nyimba ngapili yao noyo chali yoyo nina neka video kwa wanonga jo kumkwa au yale tawa police ba kwa to yani manager wa bezo ku na ani roni mutabazi yes ma ah sorry about that so kati mtu uka kumutia okumuo lima ngabwe kinyi to naba teruna gwa yo no sala wo kipa ku tebya u nandi kati ze kangu woli so kati kwa kona ko ya kudu ya kudu ya arnesu ya kudu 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 ya kudu
yagaliza so tetutu tulole tuloza nnyo nti omuntu asobola okukola ekibi ng'omwagaliza because kiri nti first omuntu akola ekintu n'akikuwa yaba yasinza okwagaliza kuba tekibaddeewo ekitegeera kati tugira ne tutabeera so nnyo kubeera so tough ku bantu wetukolagana nabo nga tulowooza nti nabo batwagala ngu abantu then okizuula oluvannyuma nobeera surprise nti omuntu gwe baddeokolagana nenonsi ate si muntu ali wati ne wati ekitegeera otherwise naye mulimu abantu nga osobola omugulako ekintu obaatamukozesanaganaganekatiatokugitwale naye ngamu sente nkya kati bwe bituuka ne muganda mu kooti ne bakugamba akumwota laptop nga takuwadde lisiiti kiba kikuchallenginze nti because wali omuntu anogamba naye onomu tosobola kunkola kintu weekiti wamutrustinga then bwobreakinga trust amateeka we gagamba nti kiki gaba gakunenya naye ate tetulina kutuuka eyo gwe muntu gwe mpadde ekintu gwe mankuwadde empale ngobadde ogyetaaga n'ogyambala n'otandika ogikoleramu emirimu kati ate ayagikuwa nemutandika genda ku poliisi kwereega gwolowoozamukiki kyogwenga gobeera ku ki wakirigenda onoonye omusajja omugaba mwana wampa empale naye ekikulu kiri nti empale eyambadde emirimu gyebadde tebannansasula nekiriwo ekiti okitegeera kigwe kuba buli mukusalezi bubula naye se wetusobola gamba anti kati byebuze nkugamba ebyamaanyi bula byekubuulira uganda just usabe katonda because kati nza okubansibira bwerere okitegeera omusango guli mu kooti tebakiza kwogera musango ebansibira ku kooti bansibira bwerere kitegeera ndowooza yange black skin obeera makingi ojja otya okugenda te ku jinja road okutwala anti byebyo bya system bwetoweeri wesobola n'okusaawa ku ssaawa zino gwenda okusibira ekireka ng'obeera munyonyo nibakutwala ekireka kisinzira kwani aba akuguddeko omusango yes kandi bakugulako gwe misango ki nze banzigulako omusango offensive communication kyesimanyi gambe sijja kugandi omusango manye emisibinto eri mukooti obimanyi okunya naye oba obipaguli kino oba olina okugenda boundaries nti kino kiri mu kooti so kati kino kiri mu kooti erina okukola judgment because at the end of the day walina okuleeta yes kati ebyo ebiddako mukooti gabiri musanvumwezi atetuka ekiseera olimba lumaze okufuluma gyenvudde ntulina okulya naawe ofulumiza paati anti kati blood ne kati kyenkugambegera wembadde nkugamba waliirakanisei nti nze oluyimba wasika oluyimba ddi luyagaana nongenda ku poliisi nenkola kinaye baloya bange babi nga bagezaako kiba kikola nti kibeere nga yes kibeere mu kuteesa ekitegeera naye kati jukira bibeerako nti gundi alina gundi gwamanyi ne gundi ekitegeera system omuntu amanyi system biki kubanga tendoobuzadde lwaki tekibeera ku luyimba lwaki kibeera tekwebyo wajagala ogende kati jagala ngulira kati nze nguwulira amazima nze bansi bangaanga offensive communication njagala ogende ku social media ogende mu comments laba abantu abao toliimu siriimu sivumangana ku muntu yenna nemupeji yange sivumanga ku muntu yenna naye njagala ogende olaba abantu abavuma ngeri gye bavumamu tomuteranabalanogenda nomucommentizaasabudde ng'avumira ddala n'erinnya n'aliwo tula nga tebalimukomera kitegeera nekibeera nti omuntu nti gwe ebintu bye byokola omuntu bituka nebibasukulumako ne bakulwanyisa kyo bwetuli system bwetoweeri ze katikankule neeyo mukomera si buli muntu ali mukomera nti bamusibira nso nze waliwo omusajja gwelwansiba n'omwana wa myaka 24 talaba muzibe nemutoyi bamutwalibabeeramukuteko naye bamusiba nga akudde ebikolo byenyaanyi ebyo
kati mtu atalaba atiyakulati mwelewe ni na yeye kati jaga lolote mmoja mtu atalaba akude kama mtu mzangu yuko la kunyanya akude kwa erosi erosi la bichi yoki na genda kwa polisi na yeye la bichi polisi la bichi yoki na genda kwa koti ni koti ni la bangi chidi yoki na genda kwa msiba na yeye ngatalaba abuna yeye mzangu wa kule mkuu wa kati yao na wabai se wewe ngajaji mengine kama mtu mzaji wa msingo wa na like still, your agreement with the Bibliariati. The school of an uncle of the school. Niman is not. What are the Camarillo principal? Smiley judgment support in the lens of Grand Review and the Amelia. The Kuragan Rasmai. Jayu, yes. He is the Soviet singer, school of spoken and order with the body. Nayoku sing what the message you sing never, not even a single thing. Yes. At Rasmali you are more what you can eat to the attendant. So when you do for a banana, eh? So what you want that day? Be Jankaranyan, but eh? Then because it's black skin, Jari wa Kavi, Katumarima, Mani, Katumusazi, Kenvi, Katumuti, Seti, say, Nega don't have bloody Wawaya Kua. Eh? Zendi mubi nyo na kodi kokusa ne mbili ya kusinda katibira lwaki basa ebyo naje bibi teri munne bogena mu America bazi kusala ko na yate mubera integera teri mubi ochitegera ze katika dolo mu mbili ali agabe ayalo za ko mu zendi bulogo because ekitano kyo kisu kwanga bora aba Messi omuntu atuka nalo ngata kutegera nibata ko kuita small ko ochitegera nganze tamanyi nti bwemba mpandi ko luyimba nsobola kuva mu position ye munyenge na ninyirira ko ali kuvu kibagitegeza nti okukyusa ko ka environment kikyusa mu ndowoza yange nengo mu universe na ngamba ni kato kimanyi mwana buli mu fulumu ko maongo ina mwana wo ina ka kuonika ko ntasa na denga ndongo ne kati ko tegele ntegela mu mtu kwatu na batali serious na ka buli mu fulumu ko to kumoli ni layini ndala nenga kiri nti ne environment yino ino kyusa mwawo sokati muntu entegera yawa bigeje bategera mungu kato muntu tuka nokole ebintu ebyakabinga bisuka bora bano mugenzile gibaga mama mnalu kitegera na atekwa kube tuli ate no ulira muntu nanga gamba ate no yisinga kati ato mulalu tibajitegeza atego nawo limuchi mulalu ne jase jo muntu akole ebintu ebi extra ne bamulaba nga muchi kati black skin baden chali wali ku system wa kwana rasmali muko atagaje how was your negotiation with rasmali no zero tegera kana rasmali ndo mugamba tegera kana zori mugamba we mpanu kuwa kuwa wiki bili kululiza okay meze bili wiki bili kululiza oyino kubango sa sude okay nichi kwa na sa sura ko nita meze bili oyino kubango kumaze kwa nchi ya kwa la hii ya kwa taruhi mba kasari kwa tamudemo kumuli damu na agia ya waka mstudio yete ya tuwa la demo ya tuwa la demo na agia ni walu sampoli ya ni walu kuwele mtu kisho mbedi jelo kitegwela kuge ndo uli ya mbuli mba wama na demo kula production katiko kuge ndo uli ya mba walu kubemba wa ino tuwa sende te watu wa tusive na kukulamba kenze nindi bako ni karika kuwa njela asimali rasimali ya kene wanga mba mende simu wazo na aende wanga mba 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 nayenga ate endagano esigale yimirite ukitegera so ebe muno utabitu kamwe tala mu butufu mu kuroza ku kuroza na abantu ti muno tokoro kera ku macha na gama tamili mu kwandi ro yimbo ba sindi ngatala mu butufu ba mcha so kwa ka mti shoka Yesu boka ndiye ndiye kwa kwango ndiye kusasura. Eh, naye kati kwe banga ugogwe ngamba, oina abantu bomanyi, ba mu government, ba ba police, ukitegera you can influence that ukitegera zinage no mukuru nankola ko banze kugaye banze jya banote abantu abantu ate moto kanya tibanze kiza na kugaye wodi moto kanya abantu kanya bazimo wali na bomb ni ba ko mu ndu zake ko ko se de kiba mani na mundu ko baze kwata yaziza musango ki bo bana ba kwa de ba kuti salete sim silika biki ukitegera neze just mwana ze katika mabulire mu just mu yambe so just the just of Yamba India upcoming. Our India upcoming, the one who was anti, or associating our India,
chini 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 awalala na wali wageza kwa associating na sisi mwezi mamali zanga chini uchitegede nga vila muhimi na yenge ila akura chini akonye tukula wakenzo agena na akure vintu vile uchitegede nga vude mulemi zaba nga wala wana Uganda tu ine mitime mivi ze kukuli ya watuwa ine mitime mivi ze shugu ina singamu ina singamu antu mpa mbizi kitakula uchitufu uchitegede nivye sivu uchitufu naso wala kula nga nino mitime mwuri ya tena siku wakaliza na Uganda mitime mivi mingi botunulia diamond platinums ya kuata kumikuano jie nga batano nga tanda wana kuzimbila mama we nyumba nga tanda wana kuzimbila mama we nyumba naso kana kuatagane kubane naso kana take out platform nti mfunye tv ne radio so that ya wa hivi tepatu nyinga nyo eno tv ya genda kubane wakana ulete wanga yes uchitege ya baganda wa febani batiba mikozi wali wawo ya kile na kuma diamond unako weva kuma diamond nimfunula kuwa safi waliye wange kwa wali mkuba ate kuyimba loyo kuyimba ya mfumye ya mfumye diamond nga wata musika kuyimba chiba chiba kati jitegela unumusonja atado platform elina kupromotinga mini mwenye mwonseze ya uyo omgume na yenga atina ya waina omukisabwe gumu okole chintu echo kuchitegela yungitegela tukilekela hawa tukilijaji ingile na yewa manye na wawa wakenda kuzala hawa hivi wale na zala la wandisi. Ata nechila la jini chenja kwa kuwa kejini point. Nti brado inzi okole ya vini. Nga kwa inaba kukuma. Nejuki ya inaba. Kwa inaba afamile zo. Tu ya gara nti uwe abantu watanko gambo. Mutabani wagundi gundi ya tubo nyagonya. Kuchitegela. Kwa inopole la wana wane bloodline yoi. Mba yoi mente ntufu. Tiko inzi wiko langa wakuma. Na yu mwana watambula na kule mikuwa ni mbira. Baka ina muso sola. Ocho kitaba ni chagundi, ichi chana chagundi, iwe lao bulani. Kitaba ni chagundi. Mwana gundi ya tubo nyagonyo, gundi ya tubo nyagonyo. Kwa wikula wa nukozi goli o inaba kuma, osoboro kula ulichi. Mwana wakatu sasi demu chala uja atambulila, wakatu sasi kipana huo. Bata ambula wami baga uke ya nukafuna freedom, bata ambula wami wali yo freedom. Masazeko. Uwe chivasazeko. Uwe chivago. Yes, kuwikoza watu batu kerika waka bawuyo, utabani wa gundi. Mwana kutita watu gonya abonya gundi. Kwa mama watu wonya wonya ntikuli woge na wabira kusoma mukati chitu kana abantu ba family ne bakwa ke chi mirembe ke mirembe kubati bali na babakuma bana ka kuzanyira mu rujja te bati betaya okweta ya kugwa ne just ne kangubuli ya blood ya bantu bagala just abantu pake deze mtime ne katulira mu rinzi video ya komera ngo tunyundura cyari yes ngabiri musambe ngenda furuma rero bwo de mu koti we furuma furuma obabwo bjuzi bwo bali ko Mugambi, mulai, mchowo manya, komele yu, chifuli wanapuseka, nile komele mani mbibu. Ndibeyo biyaga nisomotu. Nzewe nagenda, ilani wakezi weyali, noyo wa nini mwono liwa nawe bagi. Na yele experiences bagi, na yebo tunulila echipule sewe chichi. Like, kujago zo. Kujia kongo olimugezi nyo, no shutting it down. No wange ya zekati, okuyige bintu byogenda okubuli lensi. Wawa mwandi suwa mungi no gamba kati wanafusu. Na wawo mungi. Nga siga anti ugena vumi ya mungi. Because ANC tedi muslim. Kati kugenda wawo kujia kongo mtengo li creator. Nga huku bebe fana njuhi kuhondinga. Nguwe suhulu kubira ni studies. Eza hawa ntu. Chitegela. Mwini mwa wako zi misango. Mijia ndala. Mwakomera. Kwa ya kolo misango. Kata nile wawo mungata na wawo ya mungi. Chitegela. Kwa angatuma liza. Black skin. If Rasmali akomawo oba ofuna kaima ngouli da Rasmali ye muntu omutufu ayino katambuza akatuse ochada mukola na Rasmali kuchakuka no anti cheche kugambi nti Uganda elimu abantu abalungi ebi mulimu abantu abalina emitima emirungi n'abatalina emitima emirungi kati ne Rasmali samu akayimba akawulirenu zesikira nko kumakita nenkwata akayimba kange Rasmali katwalira omuyimbi bwoti neva yaja nakusaba ajja nawuliriza demozi zange asitura bantu kunti nangamba akayimba okajja kukolera chali wange natandika okunseduusinga kyokola banayogeranga naye yatwala ne ziri enyimba zenkugambe zasooka yes so bwebanga ddala mutuufu byali si bya gavumenti gundi alina obuyinza bali benasooka kukwata Rasta. Let me go as Rasta musajja wattu
insite mumanyi ne banamukwata talina abo kiki nenekirala bali bali bamukolera oyo omusajja alina famire ate tiyakikola lwakutayagaliza bada yakuyambako okubanja yes yakikola nga ayagala oli ekintu kimukolekitegeera just nti omuntu atuka mukyusi n'akyuka n'akyuka kitegeera naye nga uganda nze nkubuulira nze kati nze nsobola okwewandiikira muzik nsobola omweyimbira kitegeera intaneti weeri nti abantu balina okukimanya kati olaba nti izogamba nti tv emu neemu ezikulokera ku makya neyogera ku mundu naye nze nava mukomera ne bampeereza screen shot aba tv nga bamugamba yali yagenze nmuwabosi baffe n'abagamba stori zo tetuzikolaki nga ndi mu maka gaani mugambo menyumira yagala okugolola ettumba okitegeera twawukane buli muntu agende ebibye okitegeera at the end of the day kyekijekugamba euganda ekigikoze eki ekiremesezza nti gwe wakabi baagala bakukozesa bwolema okukozesa bakulwanyisa kati gwe tunulira music industry ya uganda ngubuuzangawe ba top artist oyinza okuba nga obamenya nmanyi abantu bamanyi kati brad kati kankuwulire nagenda mukomera abantu bamukomera nga bayimbiramu abantu nga 34 nyimbira nebayimbiramu bulungi nnyo ate si audiensi eyo audiensi egenda kuvaamu nembakubalaga bulungi nnyo ate nembabulira ekindeesezza n'omuntu ansibisizza nze muntegeera yange so that ensi etegeera nembakubira ate neraga okitegeera kubanga kyekugambye nti nze nsobola okukyusa ekintu kyembadde kyasobola okulaba ngaekibi nate nekikyusa nengamba katibanabo kambayimbiremu bagulire sitole yange bamanye bantegeeraebagende ku kotikubanga omuntu awaba naye alina okubeeranamubuuza ekitegeeraebintu bya kooti sirinyo nange professional naye ate nange gi muntu public figure ndikujja nemumbuuza mba nina okwogera nayeekintu kyenjagala obawulira bulala nze kubuulira kati ngagwa omuntu ngaovudde nekubya kamera weeri naye nga kuba kati gofutalinga buladi gotumulira olaba nga system teringa empamba eya music industry kati njagala otunulire okulikodireboozi otunulire abayimbi bezalina before ne after kati era ontunulire new generation yogetunulira because new generation etunulire egezako okuyiga ku muntu owakabi naye kati we bagenda nti tiimu y'omupiira bataddemu omuntu because waliwo omuntu alina influence ku tiimu y'omupiira okitegeera ne bateeka wali omuzannyo wakabi alina talentnebateekamu oliza tiimu eba enagoba ate negoba kubanga oli ebyakola oli amusinga yandibikoze talini ono batataddeemu talina bwogerero okitegeera kubanga tiimu eyo yagigulidde emmere oyo mutabani woli yaguze emmere ya tiimu eyo y'omupiira mulina omumuteekamu kireke abadde black skin nze kategejje akeetaga kambuzeze kategeawako nga waddeenawaliewo okategedde kubira yesu mungaamine naye nga mwana tusabire ne baganda bafe abali mu makomera yes mani tv zino baziraba kituufu balina tv bagiraba so eba mwogera era mugambe bapurezenta bonna tebeerabira kubakekintu oka ekisobola okubazza engulu nebagamba bakyali bafe abali ekitala tukimanyi mutulaba black skin yatugamba mutulaba naye bano tubalamusiza katusabe katonda abasuuse abakendeeza abawonye n'ebizibu ebyo mulimu tokyerabirekiakugulire nga bwekubala enkyusa ebintu mukomere eyo osobola okukola tv yo nga abantu gyebalaba isjustat nti abantu tebafokasi nga yo bamanyi ngaekintu ekibeeramu abantu abakozi bebitamanyi ne bablack skin bajja nebabeerayo bapasita gyebali kati nze ngutemyako nga nze pulogulamu zammwe muziteekemu nga bebalabaomanyi abantu bisatu okutuulawo bati nga bakutunulidde nga bali mu kifo kimu n'abalala bisatu lumuzi nga abiri ekitegeera sokati nakyo butunewo kubanga gyebali nabo abantu abambi nga bagalamu tebakutakalye
Je suis un peu plus de temps. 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 Je